Bw'otwagala tujja kwagala, bw'otuwalana tujja kuwalana. Ffe tulinga Irani, bw'oleeta mizayiro nga naffe tukola ki? Bwakukoona naawe mukoone, bwakuwa sipolo naawe muwa sipolo. Nze ekyo kyemmanyiddwako, nga bw'ojja bwe nkuzaayo, kama tudiinu tudaanu, nga bw'ommanja nange bwe nkola ki? Nze eryo ejjoogo naligoba mu Kampala Central, mulimanyi. Mbalayirira nga tutudde wano ffenna, naye abaana bano bajooga. Nawulirako ne mukwano gwange, swahaba wange, naye sijja kumwogerako, naga nti Central wakalu tye sebo, muleese ono, muleese ono alinga zino ejjirita wembe, nti yasobola okujja mu Kampala. Se muli bajozi, kale tajja kuyitawo nga nkyaliwo. Kwegamba mugaziye nnyo, mwagala kutandikira mu Kampala Central gaziwa. You're just a bunch of jokers, muli ba jokers. Tujja kuva wano nga tubategeezezza ffenna joint candidate ajja okuva mu Kampala Central, ate insha Allah ajja kuwangula atuulewo. Tugenda kukkaanya mu buli kifo tuleete joint candidate, kyakuba ffe tetunoonya ssente ziva mu IPOD nti buli wamu tusimbewo. Ekifo bwe kiba kyanunulwa omuntu omulungi, fine, let it be. Ne bw'anaaba nga wa National Unity Platform, tujja kumuwa omwagaanya akulembere, kuba mulungi, alimu ensa. Naye nabo twagala okubagamba nti mubeere n'omukwano guli. Kakati ovaako kati olw'okuba mulaba musaka ka kaadi kano. Ya Rabbi, abantu baffe tebakyasobola kwekolera, banoonya mirimu. Nawuliddewo nalebo Mpuuga nga abaanukula nti naye akyali wa bufoofofo. Mazima tokyali wa bufoofofo, oli wa gufo. So tugenda genda mu lusirika ffenna nga tutudde ewamu, insha Allah, bwe tunaamala inauguration naffe eya Ecological Part of Uganda, tuyite buli omu. Tuli ready okwogerezeganya na buli omu. Bwe kibanga okuwangula kw'eggwanga kuno kulina kuba kwerekereza kwange, nja kukikola, kubanga nze nsobola okubeera munnamateeka era yeetengeredde, ate alina musiri mwavu nnyo nno. This is the end of the road to the politics of deception. Politics w'ekiguumaaza aweddewo. Ngenda kwogera ku nsonga bbiri, emu ng'ekwata kalulu kenesimbemu nga candidate, then endala nga zikwata ku kibiina ki National Unity Platform kye nkwasaganya nga ssaabawandiisi. Mwena mukimanyi nti mbadde nesimbyewo mu kalulu ka Kampala Central, omubaka wa palamenti. Olunaku lwajjo Bannayuganda badde basuubira kulonda, naye kyetulabye mu Kampala Central, ate nga tekyawukana na bitundu bingi by'eggwanga, kikaabya amaziga. Abamawulire, ekirungi ebimu mubikutte. Tukedde kutambula mu polling stations ez'enjawulo, awamu ne tusanga nga boxes already zijjudde, ate awalala abo bakwata mundu ne tusanga nga bali mu kutikinga obululu bwaffe, ate awalala ne tusanga nga badeployinze eggaali z'abayaayi, si gaali ennungi ffe oluusi twogerako, naye tusanze abayaayi abakuba buli muntu yena yena abadde wa NUP. Era kye bakoze abo, instructions nga babadde nazo, bagobye abantu baffe polling stations. Era bw'ogenda mu Kisenyi 1, mwaba basobodde okugenda abamawulire mubalaba abavubuka abo ababaddeyo, bagenti baffe badde batuukayo bwe bati ne bakuba ne babagoba ku polling station zonna zonna awo ne batikinga obululu kyere, buli omu nga bw'ayagala oba nga bw'abadde ayagala. Tekikomyawo, polling stations ezimu, naddala Summit View n'awalala, amagye baleese amagye ne gabeera mu lines ne bakuba akalulu emirundi munaana, 10, buli omu emirundi gyonna gyabadde asobola, gyabadde akola ki, alonda. So tugumidde ebyo byonna byonna olunaku lwajjo, era bwe tumaze ne tukola ekibalo kyaffe ne tusanga nti newankubadde bakoze ebyo byonna byonna byonna, tubadde tulidinga mu kalulu ako. Kyova olaba tusuze wano ku tally center, kubanga tubadde tukiraba nti newankubadde babadde bakoze emivuyo mingi nnyo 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 okulonda, tubadde tuleadinga. Ki kye bakoze? Of course mukimanyi bulungi nti omuntu gwe mbadde nesimbyewo naye ye minisita wa Museveni gwe bayita Minsa Kabanda, era tubadde tumuwangudde. Nebwolaba polling station zonna zonna teri, okujjako ezo zebakoze emivuyo, togenda kusanga polling station yena yena ebadde genuine nga bamulonda oba nga bamulonze. Naye bagenze ne bakwata polling stations entonotono ddala mu Kisenyi 1, ne bagenda ne bakwata ne polling station ku Summit View, ne bagenda ne bakwata ne polling stations endala ku State House, ne beewa obululu obutabalika nga bungi nnyo nnyo nnyo, nga ne bwobaani bw'oba wakulaba mu register ya Kampala Central oba tosobola kubayitako. So abantu bonna bonna, era n'amawulire gabadde gagamba Rubongoya is leading in Kampala Central, kubanga bwekityo bwekibadde. Twagenze ekiro kyajjo nga tuleadinga bulungi, nga comfortable win yaffe tugirina, era buli omu nga atandise n'okutuyozaayoza. Naye basobo ne banyabo, tugenze kukeera ku makya olunaku olwaleero, kibadde nga 3:00, ne batandika kusoma ebintu byetutategeera bye bivudde, ne bagamba nti ku State House awo oyo Misa Kabanda yafunye obululu obusukka mu 4,000, ffe twafunyeko obululu 800 bwokka. Ne weebuuza awo abantu bameka balonderawo. Of course abantu baffe babagobye, nga bembagambye, ba polling agents babadde bagenze babagobye ne babeera nga tebakyasobola kubeerawo ku polling stations ezo, nga bwe bakoze mu polling stations ez'enjawulo. N'olwekyo basebo ne banyabo, nze ng'omuntu n'abakulembeze be tukola nabo, twebaza Bannakampala okuba nti batulonze. Bannakampala bo batulonze. Buli polling station yena, nga bwembagambye, ebadde teriko mivuyo, DR form zonna zonna tuzirina. Wonna awatabadde mivuyo, Bannakampala balonze David Wilson Rubongoya, era oyo Musa Kabanda tubadde tumudoublinga, tumutriplinga. Bwogenda mu Kamwokya yena yena teri watuwangudde, bwogenda Mengo teri watuwangudde, bwogenda just bafunye polling stations ezimu ne beewa enkumi n'enkumi z'obululu. Ate mu Kisenyi, nga bwe mbagambye, polling stations zonna zonna ne bateekako abayaayi, obululu bwonna bonna ne babutickinga, kati balinze kwerangirira. So tusazeewo okwatulesiga bannamawulire, kubanga tetugenda kusigala wano okusanitizinga ne bagezaako okukola oluvannyuma lw'okulaba ekigendererwa kyabwe bwe kiri. Ate tekiri ku nze nzekka, mulabye bibadde okukyamanyazi wano n'abakulembeze baffe abalala. Omuntu nga alina DR form ye egamba nti wano yafunye obululu 105, gwavuganya yafunye obululu 10, returning officer n'owulira ng'asoma nti ono owaffe ate yafunye 10, oli gwavuganya owa NRM yafunye obululu obusukka mu 100. So tubivumirira nnyo nnyo ebikolwa ebyo. Ne ttiimu yange tugenda kutuula tusalewo ki ekyokukola ku nsonga za Kampala Central. Naye banna Kampala Central tubeebaza nnyo nnyo nnyo, kubanga bo batulonze n'akajanja. Naye omubbi w'obululu, ababbi bonna bonna bayigira ku mubbi asembayo ow'amaanyi. Akati bonna bonna abalala gwe bakopa, nabo ne batandika okubba obululu. Ate kati batandise kino ekintu kyokwosa egaali, kyetuvumirira nnyo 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 nnyo. Kakati ng'avuddeko ekyo.